eyali Amil Humma Sheikh Yunus Kamugalambu ludde kubeya tandikiddeko nga kuno kwe kuli okukola okusinga okwogera bino abyogeredde mu kuziika Hajjat Amina Mzaata mwannyina waakulira ddawo ekibule Sheikh Nuhu Mzaata Bate okubadde kigogwa ku luguudo oludde Bombo. Okuziika wano tebakitegeeza nti byenjogera byakomye kakati ndi mbikolwa. Tojja kuddayo ng'ate nkugamba ebigambo ebyo. Olwo luggi nalugadde ne kufulumyenteeka ensonza munyanja kakati bikolwa. Bye ndiko byokka ebyogamba nti kino nakino ebyo teriera tujja biwulira. Hajjat Amina yafudde obulwadde bw'omusujja obumulumidde ennaku entono. Wano bamasheyi basomesezza erimu ezikwatagana n'abantu okwetegekera okufa nga bakola emirimu egibasiimisa Allah. Y'omu ku bakyala badde abakyala balongoofu tusaba Allah jalla jalaluhu la nuzakki ila llahi ahdan fesitu mwana wange tumutenda n'ebyo bye tumumanyiko Allah jalla jalaluhu abeere nga amwaniriza nabyo. Ye Sheikh Nuhu Mzaata ayogedde ku lwa famire n'avumirira eky'abasiraamu okukalirira abafo nga kino kimenya amateeka ag'obusiraamu. Isiraamu mwe twagala tubategeeze temwesigamu enkola ekalirira maiti si ya busiraamu. Temweteekamu enkola oba musomye mutya oba mulina sente zitya eyo enkola yammwe. Akubiriza n'abasiraamu okunyweza enganda nga ibada. Olaba ng'omuntu alemera mu bintu by'okuyunga oluganda nga yatunula eno alaba eri yamangamanga dde eno oyo ng'omukwasa Allah. Ye Sheikh Alfan Lukanga okuva ku muzikiti ekibuli yasomye obubaka okuva ewa jjajja w'obusiraamu omulangira Kasimu Nakibinge bw'atyo n'akubiriza abasiraamu okwongera okumanya ebifa mu ddiini. Tusinkane ejja ssaawa 10 ku muzikiti ekibuli tugenda kusomera tusomesa abo bantu essaawa 10 nesituuka omuno bira essimu nga tazikwata ate abo bye basiraamu. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.